okutangaaza want to magnify. emabega w'omuntu afaanana bw'atyo And we see that behind that person, amabega w'okulumbagana bwe kutyo behind that attack, amabega w'obulwadde behind that sickness, emabega w'obwavu behind that poverty, amabega w'okunyoomebwa behind that being compromised, emabega w'okugaanibwa behind being rejected, omabega w'okubeera ng'ogezaako okukunukkiriza ebintu bingi when you are struggling to get things naye ng'ebintu tebivaayo and the things are not coming out, olunaku olwaleero today twagala we okumanya are going to know nti emabega w'ebyo byonna that behind all those things waliyo amaanyi there is power. waliwo amaanyi There is power agafugira mu bwengula that reigns in the waliwo heavens. amaanyi There is power agaziyiza ekintu kyonna that hinders anything. naye kaakano But now, nga omuwolereza as an advocator, talina kuwummula you have not to rest. mu buli ngeri In yonna every situation, atandika okulaba you have to see, atandika you have okunoonyereza to search, okulaba kiki ekyo to see ekiziyiza what is hindering, ki ekyo ekiremesa what is bringing the confusion. kubanga ng'omuwolereza Because as an advocator, ebirowoozo bye byonna all his mind, amagezi ge all gonna his wisdom, okutegeera kwe all his kwonna understanding, kwekaliriza it is focused on okulaba nti awangula that he can overcome obuwanguzi all the victory ku sayidi ya client we from the side of his client. naffe olunaku And olwaleero now today, tulina obuwanguzi we have victory. era nga tulina oyo agenda And we otuwolereza have that one who is going to advocate for us. oyo agenda The otuwolereza one, our advocator, ye omwoyo omutukuvu is the Holy Spirit. omwoyo omutukuvu The ono Holy Spirit agenda kubeera nga atuwolereza is going to advocate for us, n'okusinda and is going to intercede n'okusinda with groaning okutenkanika that is not even compared. kwagenda okubeera nga atuwolereza That's the advocacy we're going era to oyo receive. ayingira mu bulamu bwaffe And is going to enter in us. ayingira mu mitima He's gyaffe entering in our hearts. n'akozesa And he oba uses n'asaba and he prays okuyita mu ffe through us. kakano Now, okusaba kwonna all the prayer, kubeera it is nga kukozesebwa used okuyamba to help obulamu bwange my life, obulamu bwo your life, engeri yonna all ways bw'oba tolina bwenkanya where you may not been, bw'oba nga considered. tolina when you bwenkanya have not been considered, newankubadde even though wandibadde olina maybe olina olukusa would have been having a reason to okufuna ekintu kyolina okufuna get what you wanted to get. naye mu ngeri emu oba But endala because of that reason, waliwo omulabe there is an enemy akoze byonna byonna that has worked all in all. byonna byonna He byagezezzaako has tried everything okulaba to see nti alemesa that he can hinder, naye olunaku But olwaleero today, tukkiriza we katonda believe God. tukkiriza We mukama believe the Lord nti agenda kuleeta that enjawulo is going to bring a difference. agenda kuleeta It's enjawulo going to bring a mu difference bulamu bwo in your life. ateeke And amaanyi it's going to put power mu mutima in gwo your heart, mu mwoyo in gwo your spirit. olekere awo And you restore okubeera nti nno to be in omuntu yenna that every person atwala advantage can take an advantage ku buwombeefu bwo because of your humbleness. atwala He can advantage take an advantage ku butuukirivu because bwo of your righteousness. atwala He can advantage take advantage ku mutima gwo over omulungi your heart that is good. olunaku olwaleero Today, waliwo agenda okuyimirira mu kkubo someone is lyo going to stand in your way. waliwo agenda okulemesa Someone omuntu is going to hinder waliwo the person. agenda okulemesa Someone is omuntu going to hinder a person. gamba ayi mukama Say, I Mukama. know olunaku olwaleero olunaku olwaleero ebikoligo byonna all ebikoligo the byonna, barriers, ebisiba byonna all the hindrance, eby'omu bbanga all the principalities in the principalities, eby'ekika all from the clan. olunaku olwaleero olunaku olwaleero bikka wansi They are going Bikka down mu linnya lya in the yesu name of Yes. Jesus. weebale nnyo mukama Thank you, Lord, weebale nnyo kitange Thank you, Lord, kubanga ompadde amaanyi because you have given me kubanga strength. ompadde You ekisa have given me neeyambula I put on byonna Byonna. eby'obulimba Ebyobulimba. eby'ennaku Eby'ennaku. eby'amasiga all pride, eby'okweraliikirira all worries. byeyambula I put them Pula. on. kaakano olunaku Now olwaleero today, ekitiibwa kya the mukama glory of the Lord kikka ku bulamu bwa is following on me. mu linnya lya In yesu the name of In Jesus. mu linnya lya yesu In the name of Jesus. kubirako yesu kristo mu ngalo Love to Amen. Jesus. so abaagala olunaku lwaleero Brethren, today, ngenda kusaba tugende mu kitabo kya Matayo essula 18 just as we go in the book of Matthew, chapter 18, tusome okuva ku lunyiriri 18 start from the mind about the voice
Matayo essula 18 n'olunyiriri olw'18. Yes. Mazima mbagamba nti byonna bye mulisiba ku nsi birisibibwa ne mu ggulu. Ddala ddala mbagamba nti byonna bye mulisiba ku ki? Ku nsi Yes. birisibibwa ne mu ggulu. Birisibwa ne mu ggulu. Era byonna bye mulisumulula ku nsi Yes. birisumululwa ne mu ggulu. Birisumulwa ne mu ggulu. So olunaku olwaleero Today, tukkiriza we Katonda believe God ti agenda tuwa and amaanyi He's going to give us era strength agenda tuwa and obuyinza He's going to give us ability okusobola okulaba to able to see nti tusiba that we bind era bye tusiba and what we bind bijja kusiba. will be Amen. binded. Si kusiba bintu We are not going to bind nga birinyanga and they are like bisumulukuka. they are unbinding. They are Oh. no, sir. Tugenda bisiba We are going to bind ate bisibe. and they will be Amen. binded. Tetusiba bisumulukuka. We're not going to tie and they untie. Era bye tugenda What okusumulula we are going to release, bigenda kusumulukuka. going to be released. Bigenda It's going kusumulukuka. to be released. Bigenda It's going kusumulukuka. to be Amen. released Mu linnya lya Yesu. in the name of Jesus. Kubeerako Yesu Kristo mu ngalo. Give Jesus a mighty hand clap. Aha. Olunyiriri olw'19. Nate mbagamba nti oba bannammwe babiri bwe beetabanga ku nsi buli kigambo kyonna kye balisaba kiribakolerwa Kitange ali mu ggulu. Aha. Wateekwa okubaawo obukakafu. There has to be a reason or an evidence. Wateekwa okubaawo okusalawo There okw'amaanyi have to be a deliberate decision. era n'okusalawo okw'amaanyi determination Very the determination okulaba nti ababiri that two people, bwe basaba when they pray, omuntu yenna as an advocate any person has an advocate. omuwolereza Any person has an advocate. bw'anaasaba When he prays, Mukama Katonda the Lord God agenda kuwulira essaala yo. will listen to that prayer. Nsabuddemu olunyiriri 19 olwo. Repeat that verse. Nate mbagamba nti oba bannammwe babiri bwe beetabanga ku nsi buli kigambo kyonna kye balisaba kiribakolerwa Kitange ali mu ggulu. Buli kigambo kyonna Any word that ky'osaba you pray, kigenda kukolebwa it will be done. Katonda waffe. Our Amen. Lord. So beera n'obukakafu. Have evidence. Beera n'obukakafu. Have evidence. Beera n'obukakafu Have proof nti Mukama that the Lord agenda kukola. is going to Amen. do. Beera n'okukkiriza okwo Have that faith nti Mukama agenda kukola that the Lord is going to do mu linnya lya Yesu. in the name Amen. of Jesus. So buli kintu kyonna Everything now ky'ogamba nti n'osiga okulule that you are going to uproot kigenda is kuvaayo. going to be uprooted. Amen. Kigenda It's kuvaayo going to be Amen. uprooted mu linnya lya in Yesu the Kristo. name of Jesus. Mu linnya lya In Yesu the name Kristo. of Jesus. Deuteronomy Ichamateeka, essula 28. chapter 28. Essula 28 Chapter 28, olunyiriri olw'omusanvu. verse 7. Eddoboozi ensagala akozesa maanyi mangi. Ekyamateeka essula 28 n'olunyiriri olw'omusanvu. Mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo abakugolokokerako banafuluma. Ekyamateeka essula 28 olunyiriri olw'omusanvu. Mukama anaakubiranga mu maaso go abalabe bo abanaakugolokokerangako banafulumanga okutabaala mu kkubo limu ne baddukanga mu maaso go mu makubo 7. Aha. Mukama Katonda anaakubira abalabe bo The Lord God will strike your enemies abanajjanga that will come to you okutabaala to attack you mu kkubo limu in one way, naye banaasaasaana. and they will go against. Banaasaasana They will scatter makubo 7. in 7 ways. So olunaku olwaleero Today, bwe kyogenda okuba what you are going to strike omulabe ng'akulumbye when you are attacked kigenda kukubibwa kisaasaane mu is makubo going 7 to be striked, and it scatters in 7 ways. mu linnya lya In Yesu the name Kristo. of Jesus Christ. Gamba ayi Mukama Say, Lord, mpa amaanyi ago give me that ability. agagenda okuba omulabe I'm sitaani going to strike the enemy, asaasaane and they will scatter, asaasaane and they will scatter makubo 7 in Makubo 7 musanvu. ways. mu linnya lya Yesu Kristo. In the name Linnya of lya Yesu. Jesus. Olunyiriri olw'omunaana Olunyiriri olw'omunaana.
Mukama anaalagiranga omukisa okuba ku ggwe mu mawanika go ne mu byonna by'onateekako omukono gwo, era anakuweeranga omukisa mu nsi Mukama Katonda wo gy'akuwa. Awo Mukama Katonda Now the Lord God anaakola ki? Anaakuwa omukisa. will bless you. So okusaba kwaffe Our prayer today, kwe kulaba it is to see nti ekibadde ekikolimo that the curse Sitaani kyabadde aleese that was brought by the devil gufuuka omukisa. becomes a Amen. blessing. Naye wagenda kubeerawo There's going to be ensiitaano. a battle. Wagenda kubeerawo ensiitaano. There's going to be a battle, a struggle. Kubanga n'omulabe Because even the enemy tayagala otuuke ku buwanguzi bw'omukisa. doesn't want you to come to the blessing. Naye Mukama akugamba But- ogenda kufuna But obuwanguzi. the Lord is telling you are going to receive victory. Kaakano tugenda kubeera nga tuleme kubeera nga abatamanyi nkweza mulabe Sitaani. Let us not be like we don't know the ways of the devil. Wabula tumanye nti tetulwanagana na mubiri But we na should not know we musaayi. are not fighting with flesh or blood, Wabula tulwanagana n'emyoyo but we are fighting against spirits egifugira mu bbanga. that reign in the high. Njagala osome ekitabo ekiri mu Befeso essula 6. Ephesians chapter 6. Otandike ku nnyiriri 11. Abefeso essula 6 n'olunyiriri olw'11. Mm. Mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda, mulyoke muyinzenga okuyimirira eri enkwe eza Sitaani. Kaakano Now, nga otegedde enkwe z'omulabe Sitaani, after understanding the tricks of the enemy, naye nga tonnaba zirumbagana, before you attack, Mukama agambye the Lord is saying, teekako ebyokulwanyisa. put on the full armor. Okiraba? Amen. Kati togenda eri mulabe Sitaani Don't go to the devil ng'olinganga agenda ewa kojjaawo, as if you are going to your uncle, kubanga ye because he takweguya. doesn't care about you. Kubanga ye Because he takweguya doesn't care about you. era And agenda kusabula. he will strike you. N'olw'ensonga eno Because of that reason, olina okugenda you have ng'oyambadde. to go when you have put on your armor. Mhm. Mwambalenga ebyokulwanyisa byonna ebya Katonda, mulyoke muyinzenga okuyimirira eri enkwe eza Setaani, Mm, kubanga tetumeggana na musaayi na mubiri, mm, wabula n'ab'amasaza, mm, n'ab'obuyinza, mm, n'abafuga ensi ab'omu kizikiza kino, mm. n'emyoyo egy'obubi mu bifo ebya waggulu, Aha, ab'amasaza, abaki, The principalities, ab'obuyinza, the ab'obuyinza, mighty ones, n'abafuga ensi ab'omu kizikiza kino, n'abafuga ensi ab'omu kizikiza. n'emyoyo Ne egyo bw'oba olabako amasannyalaze, Have you ever, when you see electricity, even when you are seeing electricity, waliwo abafuga ensi eno mu kizikiza. there are people who are ruling this world in darkness. Okiraba? Amen. Ne baleetera akatabanguko okubaawo They can bring violence anywhere, ng'ate kali mu kitangaala. and it is in the light. Kati abo bonna All those people, tulina obbalwanyisa. we have to fight against them. Kati ekyo tekirina tweyuniza We should not have a reason of rejoicing okulowooza nti olw'okuba tuli mu kitangaala because we are in the light. nti tewaliyo bafuga, That there are no people who are reigning. Or tewaliyo ruling. balwanyisa There are no people who are against us. eri There are abakulwanyisa. people who are attacking you. Newankubadde oli mutukuvu, Even though you are righteous, eri there are people abakulwanyisa, who are attacking you. eri There are abakwetegekera. people who are there preparing for you. Newankubadde tolina kyewali obakozi, Even though you have done nothing, naye balina okulemesa but they have to hinder you okulaba nti totuuka that you don't reach ku levo gy'olina the okutuuka. level you have to reach to. Naye naffe But also us, tetuli bakapere. we are not young people or amateurs. Omwoyo wa Mukama The Spirit of the living God atuukako. is coming upon us. Gamba omwoyo wa Mukama Say, Omwoyo wa Holy Mukama. Spirit anzikako. is anzikako. descending on me. Oyo omwoyo wa Mukama That Holy Spirit eyakka ku Samusoni that came on Samson, n'atandika okubeera nti alumbagana empologoma and he envubuka, began to attack the lions that were in their youth state.
n'atandika okiyuzaayuza ng'omwana gw'embuzi. teared it up like a goat. Olunaku olwaleero Today, naawe even you, ng'omaze okuteekako ebyekyambalo, after putting on this full armor, omwoyo wa Mukama the Spirit of God agenda kukkako is going to descend on you. osobole okulwanyisa And you will be able to attack emyoyo egifugira mu bbanga. the spirit that reigns in the high. Waliwo endowooza nnyingi, There are many mindsets. emyoyo emingi There are many demons egyekuluntaza. that are Kati ng'okyakutteko awo, as you are holding there. ngenda kusaba ogende mu Yokaana Let's go to John essula 10 olunyero lw'ekkumi. chapter 10 verse 10. Yokaana essula 10 n'olunyiriri olw'ekkumi. Omubbi tajja wabula okubba n'okutta n'okuzikiriza. Nze najja zibe n'obulamu era zibe nabwo mu bujjuvu. Okay, batugambye nti omubbi They are telling us that the thief tajja doesn't come wabula but okubba, to steal, okutta to kill, n'okuzikiriza. and destroy. Kati bw'oba otegedde If you have understood nti omubbi that the thief alina okubba, has to steal you, bw'oba otegedde if you understand omubbi that the thief, azze he has come okutta, to kill you, bw'oba otegedde if you have understood omubbi that the thief azze has come okuzikiriza, to destroy you, ate and ng'olina obuvunaanyizibwa, you have a responsibility, ng'olina family, you have a family, ng'olina you have abakwetoolodde, people around you, eriyo there is abakutunuulidde. people who are looking to you for. Kaakano gwe Now, omubbi wajja when the thief comes, nsanyusa okulaba you welcome a thief. No. okirole ng'osanyusa okulaba. You say, welcome, please, thief. Y'ensonga It's a reason now. abantu bangi Many people, tuzimba ennyumba when you are building our houses, oteekako oluggi, you put a door, oluggi olw'amaanyi, a very strong door, osobole okusiyiza so that you can hinder omubi yenna. any enemy. Era And abamu ku ffe some of us, ogenda n'ofuna ekirooto you can get a dream ng'olaba and you see osuze togaddeewo oluggi, you slept when the door is not closed. omuntu ayingidde The person entered, naye ng'ate wasuze ogaddewo, and you slept when you had closed the door. wagaddewo physically When you close the door physically, naye spiritually but spiritually, tewagaddewo. you did not close the door. So olutalo lwaffe But our battle si lwa mubiri is not a fleshly, wabula lulina okuba but olw'omwoyo. just be spiritual. So kyova olaba abantu abamu ku ffe That's why some of us, ti entalo zaffe ze tulwana the battle we are fighting, tutandika we start entalo the battles naye ne tuleka enzigi nga nzigule. and we leave the doors open. Enzigi And the doors n'ozireka nga luggule. are open. Kati omulabe The enemy n'ajja n'ayingira. comes and enters. So kyova olaba That's why you see omulabe ayingira mu ngeri ya njawulo, there are many ways the enemy can enter in us. n'engeri ez'enjawulo ze tuleke nga enzigi nzigule. And according to how we leave our doors open. Mu ngeri ki? How? Okuwuliriza, Listening, okukankana being oba terrified, okukankanya terrifying okw'omulabe. of the devil. Wali olabyeko? Have you ever seen Wrestling. wrestling? Wrestling oyo WWE. ako kategedde. Kakano Now, ayali akalabyeko. someone who have seen WWE, Oli mu kintu ekyo kyennyini. when you are in that very place, Kakano bw'abanga ajja when the wrestling is about to begin, oyinza tubuulyayo gw'omanyi. you Roman Reigns. Kakano oyo bw'aba ajja When Roman Reigns is coming, yenna yenna ajja n'amaanyi, he comes with strong and vigor. ajja n'obuyinza, He comes with authority. ajja n'ebigambo He comes eby'amaanyi with words, ebitiisa, words that are threatening, ebikankanya. words that are trembling. Kati gwe You, bw'obeera ng'osazeewo beere kapere when you decide to be an amateur n'osalawo biwulirize, and you choose to listen to, bajja kukuba nga tonnaba kubibwa. they will kill you before you
You will be beaten before you are beaten. bye bimu n'ebikonde. And the same to the boxers. Naye gwe ky'okola But what you have to do, toggulangawo you luggi should not open your door. okuwuliriza Listening is ebigambo ebitiisa. words that are threatening. Buli lw'oggulawo oluggi Every time you open your door, sitaani the devil mukalabakalaba. is very tricky. Buli lw'oggulawo oluggi Every time you open the door, osobola okuggibwa ku mulamwa. you can be perverted from the focus. Era And osobola okuggulawo oluggi you can open a door ne wejjusa and you can regret. lwaki nalugudde. Why did I even open this door? Sitaani omu One of the devils, bw'ajja when he comes n'omuwaayo ka inchi bwe kati and you just give him an inch of the door, agenda kutwala he can take, olutalo lulamba he will take a full step kubanga omwaddeyo akantu because you have katono. just allowed him with an inch. Abamu ku ffe oyinza okugamba Some of us, you can say, ono mukwano gwange this is my friend. tetulina mutawaana We have no reason, there is no something bad. tusobola okusula mu kisenge kyekimu We can sleep in the same roof, in the same room. naye nga mwembi But both of you, muli opposite sex. you're of the opposite sex. Kati n'olowooza And you think ti ebintu tebijja kubaawo that nothing will happen, nti oli w'amaanyi. that you have strength. Kati ag'amaanyi ge weebalamu That strength that you are standing in, gakyali ga mubiri. yes, it is still a physical, it's fleshly strength. Naye mu nsi ey'omwoyo But in the spiritual world, kali kakuwambye dda. you are now taken already. Kakuwambye dda amagezi It already taken your brains. ne kasooka ne kabakuŋŋaanya. And now the brains are under his command. Kabakuŋŋaanyiza. He gathered you all. Bwe kabakuŋŋaanyiza When you were gathered by it, ne bateeka mu luumu y'emu. and it put you in the same room. Kyekyo kyabaawo That's what happened Samusoni. to Samson. N'alowooza He thought nti that ajja kwegugumulanga edda. he would just rise. Nti ajja kwegugumulanga That he would ebyedda. just rise. Asobole okulaba nti akuba omuntu. And he just strike anyone before him. Naye agenda okwegugumula. But when he tried to wake up, Agenda okwegugumula. Ng'amaanyi takyagawuli. he did not feel the strength. Naawe ssebo Even you, sir, oba nnyabo or madam, ogenda okutandika okwenyeenya you bwoti begin to check, ng'owulira ate refusing, and you feel like sisobola kwenyeenya, you cannot shake or sisobola kukola bwe nti cannot do this and that, kubanga kakuwambye. because now you are under and taken. Kakuwambye. You are now all under. Atandika okunyumisiza ekintu. You begin to feel now that it is good. Olwo amaze okuwamba mind Now he yo. has taken your mind. Bw'atandika okuwamba mind yo, When it takes your mind, otandika okulaba you begin to see nga sayidi ya sitaani that the side of the devil etandika okunyuma. is now good and enjoying. Yes, genda maaso. Ekyabalamuzi essula 16 Ekyabalamuzi essula 16 n'olunyiriri olwabiri. yes. N'ayogera nti Abafirisuuti bakuguddeko Samusoni. Tandikira eri waggulu oba 10. Olunyiriri olw'ekkumi. Derira n'agamba Samusoni nti laba onduulidde era onnimbye kakano nkwegayiridde mbuulira ekiyinza okusiba. Namugamba kakano sitaani kye yakola. This is what the devil did. Oyinza okulowooza You might think nti agenda kulumbisa that he's going to attack you with n'ekyokulwanyisa a weapon ky'oyinza okulowooza nti kyamaanyi that nnyo. it is very strong. Naye But era akulumba n'ekyo he attacks you with that very ekigenda okukwata obwongo, weapon that will handle and hold your mind, ekinaakwata focus yo. that will hold your focus. Bw'obanga oli muntu If you are a human being, ng'onyumirwa nnyo you enjoy okwogerayogera, to talk. kakati kyajja okukola What you will do, mu kifo ky'okuwulira enjiri, even of talking the gospel, ojja kutandika okukoona ku muno. you will begin tapping your friend, and you begin nga to mwogerayogera. talk.
so nno ekigambo akikubuzizzaako And now kati. the word is now, you're no longer focused. Olwo kigenze The word has go. omwoyo gwo tegusobodde kupiikinga, Your spirit was unable to pick. tegusobodde kuyingiza. Could not connect and receive. So kakano Now, sitaani bw'abeera eri mu nkambi when the devil is in this nga place, pulaninga he's planning. n'agamba musajja ono And he's saying, this man, afaanana bw'ati ne bw'ati, like this and this. baba bamaze okukutangaaza After they have been, nga bw'obeera mu lutalo you are zoomed as you are in the wall. ne batandika And they okukutangaaza begin to zoom you. n'otangaaza omulabe wo, And you are zoomed, your enemy is n'otandika zoomed. okumanya byakulwanyisa ki And you by'alina begin to know ebyamaanyi. the weapons, the strong weapons. Afaanana ati How does it look like? bwe tunaakuba wano How will this strategy and hitting here work? anadda wa, Where will we go when we do like this? tunaamusanga tutya? How can we find him? kakano ne bapulaningira Samusoni, They strategize for Samson, omusajja wa Katonda the w'amaanyi, mighty man of gold. ne bamupulaningira, And they planned for him. ne bamupulaningira. They strategized for him. Bwe bamupulaningira After doing the strategy, ne bagamba aa they say, no, tuweereze kadderira kano, let us send there. tuweereze Let kadderira. us send there. So abamu ku ffe Some of us, tugenda kuyingira mu mbeera we are going to enter into a naye situation. nga sitaani alina kakuweereza. Maybe the devil will be sending you someone. olunyiriri olw'11 Mm. n'amugamba nti bwe bali nsibya ebisibya eby'emiguwa emijja egitakozesebwangako ku mulimu ne ndyoka nfuuka omunafu ne mba ng'omusajja omulala. Awo Derira n'addira emiguwa emijja n'amusibya egyo n'amugamba nti Abafirisuuti bakuguddeko Samusooni, era abateezi baali bali mu nju ey'omunda. N'agikutula emiguwa ku mikono gye ng'ewuzi. Derira n'agamba Samusooni nti okutuusa kaakano onduulira era onnimba bulimbi. Mbuulira ekiyinza okukusiba. Kano kaali keefuula kakwano ka Samusoni. This girl became like a friend to Samson. Naye Samusoni But Samson, yali akyategeera, he still had his focus. yali akyategeera. He was still Kati understanding. ng'omukristaayo yenna As a Christian, olina okumanya you must know. ono azze gye ndi, This one is coming to me. azze mu lutalo He has come in the battle. era ajjidde mu sayidi ya He mubiri. has come in a freshly way. Mu nsi ey'omwoyo In the spirit world, nina omutangaaza, I have to zoom him. nina omumanya. I have to know him. Ekigendererwa kye What is the intent? kiki? Why is he doing it? Oyo gw'otambula naye The person you are working with, ekigendererwa kye with the intent kiki? is what? Sitaani amuyitiddemu nga bw'ayitira mu Derira. Is the devil using that person as he used Delilah? Okitegeera? Are you getting it? Kubanga Because amaanyi aga g'oyina the strength that you have, ogakozesezzaako you are using it okutuula wansi to put down n'okuba and Abafirisuuti. to hit the Philistines. Kubanga y'ensonga enkulu What is the big reason lwaki Katonda why God yaleetera Samusoni. brought to? Y'ensonga enkulu lwaki Katonda yaleetera It's Samusoni the major reason why God brought forth Samson okubeera ng'agenda okuwasa and to go and marry mu Bafirisuuti. from the Philistines. Kubanga Katonda yali agenda kubeera ng'atanula olutalo Because God was going to avenge you eri Abafirisuuti. to the Philistines. Kaakano Now, tolowoozanga don't never think nti Mukama Katonda aba asiri, That the nti Lord- Sitaani naye asirise. that the devil is also quiet. Katonda ateesa The God plans also, ne Sitaani ateesa. and the devil is planning also. Kati naawe Now you olina okubeera so attentive must be very attentive, okusobola okuwuliriza that you must listen and hearken ki Katonda ky'akamba. what the Lord is saying. Naye bw'ogenda ku lutalo When you go for battle, you ng'olowooza ogenze kulwanagana ne kojjaawo, think that you have gone to fight with your uncle. eno bw'osmilinga, Here you're smiling. eno Here bw'osmilinga, you're smiling. ono bw'osmilinga, Here you're smiling. oho, You will see. genda maaso. olunyiriri olw'14 Mm. n'amugamba nti bw'onooluka emivumbo egy'oku mutwe gwange 7 n'engoye ezirukibwa n'azisibira ddala n'olubumbo, n'amugamba nti Abafirisuuti bakuguddeko Samusooni. N'azuukuka mu tulo twe n'akwakkula omubambo olw'omuti ogulukiddwako n'engoye ezirukibwa,
n'amugamba nti oyinza otya okwogera nti nkwagala omutima gwo nga teguli nange wakanduulira emirundi eno gino esatu so tonnambulira maanyi go amangi mwe gasibuka. Aha, kakano Now the sitaani agenda kwetooloola devil is going to surround you. olowooze nti akwagala And you might think he loves you. naye ng'ayagala kunoonya But he's seeking for amaanyi go we gava. the source of your strength. Amaanyi go we gava. The source of your strength. Yesu oyambadde ekyokulwanyisa True, you are putting on the armor. naye waliwo ekikusike But there is something hidden. waliwo ekyo ekikwese There is something that is hidden sitaani kyatasobola that kumanya. the devil cannot see. Waliwo Katonda There is God. yakola endagaano naawe. He made a covenant with you. eyo endagaano gye yakola The naawe covenant he made with you. erimu ekyama. There is a hidden secret. obwo obuwonge All that dedication obwakolebwa that was made, obwayogerwa ku bulamu that bwo was spoken to your life, nti ogenda kubeera omuwonge. that you will be you'll be a eunuch. Mukama Katonda kyeyayogera ku bulamu bwo What the Lord spoke on your life, waliwo ekyama. there is a secret. naye abamu ku ffe But some of us, tomanyi nakyama. you don't see, you don't know that secret. abamu ku ffe Some of us, tomanyi nakyama. you don't know the reason why. tomanyi namaanyi go You don't know the strength, we gali. the source of your strength. n'obanga And you don't even know. otambula You butambuzi just walk as you want. nti ye nno samusoni yalwawo Maybe Samson took time there. okumanya okulaba nti akweka amaanyi ge. He tried to hide the source of his strength. naye kakano gwe kubamu ekifaananyi. But take a picture. Imagine you, yusufu Joseph, nti omwana nga Rachel that a lady like Rachel, akwetaliramu bw'ati eddakiika 2 he comes there forth with you in 2 minutes. amaanyi go Where is the source? aba amaze tamaze gazuula. Nedda. kakano Now, therefore, Mukama Katonda the Lord God agenda tuyamba, is going to help us. agenda tuwa He's ekisa, going to give us the grace, atuyambe and we shall be helped. okusobola okulaba That we see, tukweka that we can hide amaanyi gaffe. our strength, Amen. Tukweka that we hide ekyama the secret ekirimu that carries amaanyi gaffe. our strength. Amiina. Omusajja ono This man, yaliko ebigambo ebyayogerwa ku bulamu there bwe. was that was spoken in his life. Yali muwonge. He was a dedicated from. He was Ah. dedicated. Engeri yokka The way gy'onosobola you can okuuma to keep, n'oweesanga and ng'ofokasinze you find yourself in the place of focus, ku ekyo Katonda ekirimu amaanyi go. where the strengths of the source of your strength, Bw'onoobeera nga osigadde okitaddeko omutima when you still put heart on it, man, nga okikugira. you are hindering it from enemies. Kyova olaba Bayibuli egamba That's what the Bible says. nti kwegamba obugagga bw'omuntu we bubeera Where the treasure of a man is, n'omutima gwe there is also his heart. nagwo gye gubeera. Amen. Y'engeri emu It is the same way. gye nkuwa ekyokulabirako. I'm giving an Nti singa example. olaba When you see awantu we watadde sente zo a place where you put your money, nga Zakayo omuwoza like Zacharias, bwe alinga nga alina w'ateeka sente, he could keep his money in a certain place. singa akulaba ng'oweesigamyewo bw'oti, If he sees you just leaning there, golowooza abeera eri ng'aseka, you think he's comfortable there. golowooza abeera eri n'agenda n'azannya, You think he just goes and plays. golowooza asobola ogenda eri n'akola ku susu You think he can go there to the short course. ng'akulabawo. When he's seeing you there, Tekisoboka. it cannot happen. Naye abamu ku ffe But some of us, engeri awali amaanyi go the strength or the source of your strength, gw'ogayaalirirawo bugayaalizi. you don't even take care of that place. Naye Mukama Katonda agenda tuwa But ekisa. God is going to Amen. grace us. Omanye nti omubbi yajja That kubba. you
know that the thief came to steal, okutta to destroy, n'okusikiriza. and to kill. Kati bwe bakwataawo When wennyini they hold there in the exact place, olwo baba bakusse. they have killed you. Bwe bakwataawo wennyini When they handle that very place, baba bakusse. you already killed. Kaakano Now there, naawe tokkiriza don't allow, tokkiriza don't allow, tokkiriza don't allow omuntu ono that person okukwataawo. to hold you there. Tokkiriza, Don't allow, tosemberera, don't come near, tokkiriza muntu, don't allow that person, tobiyisaako maaso, don't foresee or don't look aside. sigala ng'oli focused, Stay on the course. toteekayo birowoozo eri Don't birala, focus on other things. tokkiriza kuwugula Don't allow to be perverted. kuba ekyo Katonda kye What yakugamba the Lord said to you. nti oliba muwonge, That you will be dedicated. nti oliba You will muwonge. be dedicated. Bano eriyo kati ebigambo There are words now that ebyagala okujja okusendasenda. want to come and entice you. Derira ajja The okusendasenda, devil is coming to entice you. derira ajja okuleetako obusimu. He's come to bring out Naye that. olunaku olwaleero Today, obusimo bufe, all the enticements dies. obusimo bufe, All the enticements dies. obusimo bufe, The enticements dies. obusimo feelings, All the feelings. obusimo bufe, The feelings die. Amen. osobole okulaba That you might see nti omulabe that the enemy takutwala ku sayidi ye, doesn't take you to your side. takutwala ku sayidi Doesn't ye, take you to your side. takutwala ku sayidi Doesn't ye. take you to his side. So olunaku olwaleero Today, tugenda kuyingira mu you are kusaba going to enter into prayer omuli amaanyi go where there is strength. n'okusaba kwennyini. And even in prayer, Bw'oba otandise okusaba, when you begin to pray, focus on prayer. lemera okonkolise ku kusaba. Focus kusaba. Kaninisa kusaba. So bw'onoobeera nga oweekaliriza mu kusaba When you focus on prayer ng'osaba gwe wennyini, and you are praying you, so si kuzannya games but not praying games mu kusaba. in prayer. Okiwulira? Awo mu kusaba There in prayer, ojja kubanga nga buli kaseera you will be in every time. amaanyi go weegali, There's Amen. your source of strength is there. amaanyi go The weegali, source of your Amen. strength is available kubanga osigadde ng'oli focus. because you still having your focus. Tokkiriza, Don't allow. towaayo biseera Don't give time. ebyandibadde eby'okusaba It will be for prayer, n'obiwadderira. and you give it to Daria. Amen. Towa biseera Don't give time, eby'okusaba praying time, kubiwadderira. and give it Delilah. Bw'onoobiwaayo When you give your time, amaanyi go bagaceekinga, they are checking your strength. baganoonya. They are seeking and looking for it. Kati jjukira, Remember, ono mubbi this is a thief. azze alina ky'azze okubbako, Came to steal something, ate bw'amala alina okutta, and after he has to kill you, ate alina okuzikiriza. and he has to destroy you. Kati tagenda kujja nga yeeyolese, It's not just come. It's not to come like I'm coming to kill you. alina okujja nga yeekwese. Comes as he hiding himself. Omubbi A thief abeera enemy. is an enemy. Kati enemy Omulabe wo tamala gajja doesn't just come ng'omulaba, as you seeing him. alina okujja He comes ng'afaanana nga mukwano gwo. like your friend. Kyova olaba abamu ku ffe That's why some of us, bakubbye, you have been stole. abakubbye bangi People who have been stealing, yeah, many. bajja ng'abalabe They mukwano kye, came as your friend, n'obalaga amaanyi and go, you will calm them and you show them their strength. n'obalaga ekyama You kyo. show them your bakubba. secret, and they steal. Abamu ku ffe Some of us, oyinza okwesanga you can find out yourself. tebaakutta, They did not kill you. Mukama n'akutaasa, The Lord helped you. naye nga baakubba But they stole you, ne bakubeerako kye bakunuuka nakyo, and they took something from you. n'obeera nga ogenze, And now you are taken and amaanyi go tokyayina, and you no longer have your strength. nga tokyasobola You kulisistinga. cannot now resist. Amaanyi go be bagatwala When your strength is oba taken, tokyasobola kulisistinga. you cannot hinder. Tosobola kugamba. Naye nga advocate
But as ng'omuwolereza, oyo muwolereza as an advocate, aba amanyi bulungi he nnyo knows exactly omwoyo wa katonda, what the Spirit, pulaani ya katonda, the plan of the ebyawandiikibwa, the Scripture, okubeerenda nga bimukuuma, to be protected, okubeera nti asobola that he can, okulaba he sees, kyasigala ku mulamwa, he stays on focus, asigala ku he mulamwa, stays on the point, aleme that he kubbibwako, cannot steal, aleme that kubbibwako something is not stolen maanyi ge. from him. Amen. Strength. Buuza mulirwanaawo, Ask your neighbor, amaanyi gakyaliyo? is Amaanyi strength gakyaliyo. still there? agange weegali. Okyalina amaanyi? You still have your strength. Okyalina amaanyi? You still have your strength. Era olugabba bwe bati, But when their strength is taken, ne bw'ogamba nti nno ndina amaanyi, when you say I have strength, naye nga mubbi amaze ogabba, and they still have not taken the strength, wenna wena otambula ng'enkoko you can go and walk like a ekubiddwa hen enkuba, that has been, rain has fallen in, ng'olwo omubbi amaze ogabba. and all the strength is taken. Gamba sigenda kukkiriza, I will not allow. sigenda kukkiriza I will Sigenda not allow. kukkiriza omubbi. omubbi Ate omubbi Yesu yamwogerako, This is what they do just for ky'omulabewo that your enemy anaabeeranga wa mu nnyumba yo. will come from your household. Omulabewo Your enemy, kaakano waliwo omulabewo there is your enemy. ayinza okufuuka nga brother, It can be maybe a brother. ayinza okufuuka nga sister. It can become a sister maybe. W'oli gwe wendigwa, And he says, where you go, I will follow. gwe munnange, You are my friend. nkwagala I nnyo, love you so much. naye nga anoonya maanyi go, But he's looking for your strength. anoonya maanyi He's go. looking for your strength. Ogenda okulaba When you see ebigambo the by'ayogera words that you're using bisikiriza, are desiring, biwooma they're okuwuliriza. attractive and they're joyful. Olwo ali mu kuyigga Is hurting. source of your power. The nsibuko y'amaanyi go. Kaakano olunaku lwa leero Now today, olina ekyama there is a secret nti gaadinga, that keep all. okiraba, gaadinga Kugira ensibuko the strength y'amaanyi go, of your ability or strength. Amen. ensibuko y'amaanyi. The source of your strength. Omupiira we guba gujja okutomera, When the ball is coming to hurt you, wakiri teekayo ekirala, at least put it back. naye gaadinga But guard ensibuko y'amaanyi go, the strength of your ability. gaadinga Guard ensibuko y'amaanyi go. the strength of your ability. Ebirowoozo byo Your mind, sitaani abiyigganya the devil is hurting them era abinoonya and is looking for them. okulaba nti naakumalamu See amaanyi, that he puts you down. okulaba nti akusuula That wansi. he puts you down and Eyali fall. omusajja w'amaanyi, The man of God. eyali omusajja The man w'amaanyi, of God. eyali omukazi The woman ow'amaanyi, of God. obe nga tokyalina That you are maanyi, no longer there with strength. sitaani The akunoonya. devil is hurting you. Gamba Say, olunaku olwaleero Today, sitaani ne boononnoonya, even though you look for me, genda kwekweka I'm going to hinder n'amaanyi gange with my strength. we gava, we gava tojja kulabawo You'll never see kulabawo. them. mu linnya lya Yesu. In the Name name of Yes. Jesus. Genda mu maaso. olugiriri olw'16 Yes. ekyabalamuzi 16. Mm. Awo olwatuuka bwe yamwetayiriranga buli lunaku n'ebigambo bye n'amwegayiriranga, obulamu bwe ne bwagala okufa ennaku. N'amubuulira byonna ebyali mu mutima gwe, n'amugamba nti akamwano tekayitanga ku mutwe gwange. N'amubuulira He said, oh, enna ebiri mu mutima gwe. all that was in his heart. Mu mutima gwo In your heart, mulimu ekyama, there is a secret Katonda kyeteekamu, that the Lord put there. naye waliwo akwetayirira. But someone is there on you always. N'okisumulula And now you unzip it n'okikubawo, and you put it there on the table. olwakusize. Now you are defeated. N'amubuulira byonna ebyali mu mutima gwe, n'amugamba nti akamwano tekayitanga ku mutwe gwange, kubanga ndi muwonge eri Katonda okuva mu lubuto lwa mmange. Bwe ndiba nga mwereddwa, amaanyi gange ne galyoka ganvaako, ne nfuuka omunafu, ne mba ng'omusajja omulala. Akamwano The leather. okiwulya, I listen. oli muwonge, You are dedicated. balina bye byakugaana, There are things that they refused you to do. baakugaana okusemberera Derira, They refuse you from coming to the island.
kati essaawa zino But now, osemberedde Delira. you are near Delilah. Olinga ng'abuulira mukwano gwo You are like you are talking to your friend, naye ng'obuulira mulabe wo. but you are talking to your enemy. Abamu ku ffe Some of us, omuntu oyo nga tunaana mutwala mu nnyumba ya kitaawe ne nnyoko. before you take that person to the house of your father and your mother, Omuntu oyo amaze okulaba amaanyi go. he has already seen your strength. Omaze n'omumuwulira ekyama. You have even told him your source of strength. Lwaki? Why? Gamba sigenda kikkiriza. I will Sigenda not kikkiriza. allow. Ngenda kubeera muwonge. Ngenda I will be kubeera muwonge. dedicated. Okikakasa Weewaawo. Are you meaning it? oba amaanyi gagenze. Or the strength is lost? Olunyiriri olw'18. Delira bwe yalaba nga mubuulidde byonna ebibadde mu mutima gwe, n'atuma n'ayita abakungu ab'Abafirisuuti ng'ayogera nti mwambuke omulundi guno gwokka, kubanga mbuulidde byonna ebibadde mu mutima gwe. Abo abakungu b'Abafirisuuti ne balyoka bayambuka gy'ali nga baleeta effeeza mu ngalo zaabwe, n'amwebasa ku maviivi ge, n'ayita omusajja n'amuwa emivumbo egy'oku mutwe gwe 7, n'atanula okumujeeza, amaanyi ge ne gamuvaako. N'atandika omujeeza. Began to bleed. Okiwulira? Amen. N'amusalako enviiri. Began to razor him off. Okiwulira? Shave. Samusoni ayogedde ekyama. Samson, the secret is now known. Okiwulira? Okay. Abamu ku ffe Some of us, kasitoota omutima gwo when you release your heart, olw'ekyama the secret omaze okiwaayo. is now surrendered to. Yes. Olunyiriri Amen abeera nga ayimiridde awo okumpi. Amen might be standing there near. Akaana kubeerako byayogera It could continuously speak some things and things, ng'omutima gwo gukyali mugumu. but your heart is still guarded. Oga sijja kwogera, I will not say anything. sijja guta, I will not release my heart. olwo okyalina amaanyi. You still have strength. Awo okyasobola n'okudduka. You can even now run. Naye oluvannyuma lwennyini But instantly at the moment, otandika omumuteera when you omutima gwo, begin to release your heart, n'otandika omugamba ebyama you begin to tell him the secret hidden eby'omutima gwo, of your heart. olwo asobola okuyingira Now he can enter omutima gwo. your heart. Kasita ayingira omutima gwo, When he enters into your heart, olwo amaanyi agagwo now your strength tokyayina. you no longer have. Kati yeye aba afuuse Now he becomes ow'amaanyi ku gwe. the mightier than you. Kyova olaba That's why you see Omufirisuuti the Philistines, n'afuuka ow'amaanyi he became mighty ku over Samusoni. Samson. Lwaki? Why? Samusoni yatta omutima gwe. Samson released and gave his heart. Sister, Sister, brother, or Uganda, tota mutima gwo. don't release your heart. Amina. Bw'ota omutima gwo When you release your heart, nga gwonna all, otandika oguta. you begin to release it. Bw'oguta bw'oti When you release it all, nga guyingira mu oyo, it begins to enter in that person, n'otandika okulaba and you begin to see nga byonna ebyama byo and all your secrets, nga yabimanyi, he knows them. olwo omuggulidde. And now you have opened for him. Kasita obimumanyisa, After he knows all your secrets, he takes advantage. angatwala ensonga lwaki akola kyayankola. Okiraba? Amen. Kuba ng'akutwalako
It takes omwagaanya advantage kubanga ategedde because now he knows. kati omaze omukkiriza Now you have allowed him. kati asobola okukola kyonna ky'ayagala. He can do whatever he pleases. luli yali agamba Now who could say, tonsemberera don't come near me, kati ye yennyini agenda but okwesembeza. he will now come and join thine. olwo omutima Now you know the heart yagutaddeyo dda, is released, yaguwaddeyo dda. is given there. olwo amaanyi The strength agagamba nedda, that resists amaanyi agagamba the ekyo tekisoboka that cannot happen. nga takyayina. It doesn't have anymore. ebyatuuka ku Petero We know what happened with Peter. yalemwa okusaba. He could not pray. abatuta okusaba Let him pray. ali mutulo And he's sleeping. so no Delira But there was ow'otulo of sleeping abayina was there with them. abawoomeseza tulo, Is making them to enjoy the sleep. otulo ne tuwooma. And they enjoyed the abamu sleep. kuffe Some of us, tuli mu kwebaka we are sleeping. mu kiseera kye tutalina The kwebakiramu, time we should not sleep. n'owulira ddala otulo nga tukuwoomera, Oh, you are enjoying the sleep. olyanga alya ice cream Like we are eating ice cream. nga tokyalina You n'ambavu don't even have the strength ezizuukuka okusaba. to wake up and pray. era oluzuukuka bw'oti When you wake up, ng'otandika kutambula, you begin to walk. olwo nyumiddwa nnyo otulo, And now you have enjoyed tokyasobola na kusaba. sleeping and you cannot even pray. Oho, Let me tell you, amaanyi go bagabbi, the strength is taken. era ekivaamu ng'otandika okutambula Now when you begin to walk mu kkubo, in the walk, oyina okulaba you're going to see, osanze you find accident. an accident. Accident The accident, ekuleseeko ebinuubule. you have now injuries and bruise. oluusi naweereddwa nno mukisa Maybe you are just blessed and granted by God okusigalako ebinuubule, to stay with those. kubanga jjukira Because remember, omulabe yajja kubba, the enemy came to steal, kutta to kill, na kuzikiriza. and destroy. eyo mission That's the mission. akulembeekereza He's just there with you, n'onyumirwa. and you enjoy buli ky'onyumirwa ennyo everything you enjoy most. kigenda kukutwalira omutima gwo. It's going to take your heart, kati omutima gwo and now your heart ogwandikwesa ekigambo kya Katonda will hide the word of God ng'okiddiŋŋana ne Katonda, repetitively with God. kati otandise okubeera ng'okita. You begin to release it. omutima gwo Your tegukyakiriko, heart is no longer focusing on nga the word. connection egenze, Okwatagana, it has gone. nga affection egenze. Okuwulira ng'ofaayo nnyo nga tikuliwo. gano amaanyi agasikiriza omuntu The ability of attraction and affection, okwagala, to love. n'owulira nga bwe baabuliranga ekigambo, When you preach the gospel, nga gw'owulira oyagala na kubuuka mu you really bbanga, want to even jump. ng'owulira tosoma na service. You cannot even miss the The service. power of affection, Amaanyi g'okusikiriza. ng'osoma ekigambo kya You Katonda. can read the word. Power of affection, Amaanyi g'okusikirizibwa. gano amaanyi agakuwaliriza okwagala, The power of affection to love. agakuwaliriza okusoma ekigambo kya That attracts you Katonda, to read the word of God. agakuwaliriza okusaba, That really attracts you to pray. kubanga gava ku connection. Because it comes from connecting. Connection eriwo, The connecting between obusimo obwo mu mutima gwo, the interest in your heart, obusimo the feelings obuconnectinga ne Katonda. that connects with God. Kati ebyo ebijja nga okuconnectinga ne Katonda, The things that come when you're connecting with God. n'oyongera okwesanga ng'oli wamu, And you begin to find yourself together. ng'oli bumu And you are together. n'ekigambo kya Joined with Katonda. the word of God. Kati ekyo sitaani kyayagala okubbako. That's what the devil wants to steal. Bw'akubbako ekyo, When he steals that. bw'akubbako ekyo, When he steals that. kyova olaba Bayibuli eyogera That's what the Bible says. n'egamba It says nti wadde ekkanisa zino zaali ez'Abaefeso, the churches of Ephesians, wadde zaali zikulaakulanye, once they were growing big, wadde zaali z'amaanyi, as they were going mighty, naye but waaliwo ensonga there emu. was a reason why. Ensonga emu yali The eki, reason was kubanga baali baaleka okwagala kwabwe okwasooka. because they left their first love. Buli lw'ova kwagala When you okwasooka, leave the first love, ekitegeeza this means ogenda
ekintu to ekirala another thing. okwagala kwonna The all love, kubeera mu mutima it is in heart. kyova olaba okwagala That's why the love, kubeera ku kabonero it is as a sign. bakakuba It ng'ak'omutima is a sign of heart. naye But samusoni Samson, n'ayogera he spoke ebyama the mysteries eby'omutima gwe of his heart. katonda waffe The God, katonda waffe God alina byayogera is naawe talking to you. alina He's byakutegeeza telling you alina ekyama there is a mystery. kyagala okutegeeza There's what's telling you. alina mission There is a mission. kyagala There's what okukasukako to tell you. alina mission There is a mission. kyagala There's what to okukasukako put on you. alina ensonga There is a reason lwaki yakutwala e london why he took you to London. alina There ensonga is a reason lwaki yakutwala e why he japan took you to Amen. Japan. alina ensonga There is a reason lwaki yakutwala mu why he america took you to America. alina ensonga There is a reason lwaki yakutwala mu saudi why he took you arabia to Saudi Arabia. alina ensonga There is a reason lwaki yakutwala why he took era yonayina gyoli where you are. saawa zino But now time weerabidde you are forgetting. weerabidde You are forgetting. You weerabidde are forgetting ekyama the mystery. kati omulabe sitaani akikubyeko Now it is taken by the devil. kati otandise okubeera You're now forgetting and you are normally omuntu owa bulijjo to a normal person. gwe yagenda e london Person who went to London. gwe yagenda wonna wonna we wagenda Went anywhere you are. tewagenda kubeera nga muntu wa You bulijjo not go there to become like a normal person. kubanga waliwo ekyama Because there is a secret. waliwo ekyama There is a mystery. naye olina wewagwamu There is you backslided. olina wewasikatira You fall short. olina omulabe sitaani There is where the devil weyakyusa ebirowoozo bye changed your focus on your Kakano, mind. essaawa zino. Now this time, derira the hell akwetayiridde is now on you around. bwakwetayiridde Is going amaanyi on go all the souls tokyayina you don't have. okala omala weegiraagira bwoti You are just there and naye amaanyi tegakyaliwo we think you have strength, but you no longer have the strength. okubikkulirwa essula 2 genda eri ku gundi mu kyabalamuzi olunyiriri olwabiri tuli mu kyabalamuzi 16 olunyiriri olwabiri n'ayogera nti abafirisuuti bakuguddeko samusoni n'azuukuka mu tulootwe ng'ayogera nti n'afuluma ng'obwedda ne neekunkumula naye yali tamanyi nga mukama amulesse ekyama kasita okisumulula When you release the mystery n'okiteekayo and you put it there, olwo mukama now the Lord, gw'otadde you have released God. olwo mukama akulese The Lord has called. awo abafirisuuti ne bamukwata ne bamuggyamu amaaso ge ne bamuserengesa e Gaza ne bamusibya enjegere ez'ebikomo n'aserengeta mu nnyumba ey'ekkomera naye enviiri ez'oku mutwe gwe ne zitanula okumera bwe yamala okumwebwa. kakano Now waliwo ekyama there is a mystery. ekyama kino This mystery, ekyama kino this mystery ekya katonda of God, ekyama kino this mystery. saba buli kino omawulirize bulungi nnyo Listen to this. Hearken to ekyama this. kino This secret. sitaani yalowooza The devil thought. Delilah yalowooza Even Delilah thought. abafirisuuti balowooza Even the Philistine thought samusooni awedde that Samson it is finished. ne bamukulamu n'amaaso And even they took eyes. omulabe sitaani asobola okukukola kyonna kyayagala The enemy can do anything he wills ng'amaze okutegeera amaanyi go after knowing your source of strength. era mu kaseera ako n'akufunza And mangu now you are in his corner. naye bw'akuwaamu akaagaanya When he gives you time, bw'akuwaamu akaagaanya when he gives you time ne weenenya and you repent, ne weenenya and you repent mu kumenyeka okwo in that brokenness, mu kuweenenya in all that repentance, enviiri zikomawo the air grows. enviiri zikomawo The air grows. enviiri zikomawo The air grows. naye ekyo kyekyama nakyo kyatamanyi But it is also a secret that the devil himself doesn't know. Amen. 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 okwenenya kyama Repentance is a mystery sitaani kyatamanyi that is not known to the devil. ekikomyawo amaanyi go Brings back your being, ekikomyawo enkolagana yo ne katonda brings back
the relationship with God. ekigenda okujja mu nnaku It's going to pick you ekigenda from okujja mu kuswala from shameness ne mu nsonyi and all the shame, n'okubeera ng'omuntu wa bulijjo being like a normal person. nga sitaani abadde akutusiza to that extent Maybe you are taken to that extent. naawe kati kwe kwenenya Catch you. We are going to repent. okwenenya kuno This repentance kugenda kuleeta is going to bring amaanyi go the source okomawo of your strength, mu ngeri gy'obadde tomanyi and you will see it. so as an advocate Kati ng'omwegayiriza oba omuwolereza, omuwolereza ogenda kumenyeka you are going to break eri to magistrate the wamaanyi eri omulamuzi eri omulamuzi. kati omulamuzi ono magistrate Now omulamuzi, so kati omulamuzi ono the magistrate, agenda kukwatibwa ekisa is going to pity you. Amen. Mercy will come akukomyewo and will bring you mu position in the position, era amaanyi go gasobola okukomawo and the strength, and your strength will come. osobola okuddamu n'obuwulira enjiri You can go back and preach the gospel, osobola okuddayo ku mission and you can go back on mission. ku kigendererwa The reason lwaki katonda yakutambuza why the Lord oba took you, yakusindika why he sent bwonna bwe you, yakusindika where he sent you. abaagalwa Brethren, olw'ebiseera because of time, tetusobola I kweyongeraku don't proceed. naye tugenda kuwa akamwaganya I'm wano going to give you time, mu ddakiika ntono nnyo very few minutes, 3 nga 2 2 or 3, tusobole okusaba that we pray, tusobole okusaba that we can pray. awo wennyini There, w'oli where you are, menyeko amaaso ga katonda break before God, tulabe enviiri that we see nga zikomawo the air coming back, tulabe enviiri that we see nga zikomawo the air coming back, ekitiibwa kya katonda the glory of God kisobole okukomawo ku bulamu bwo comes back in your life, ekitiibwa kya mukama kisobole the okukomawo glory mu of bulamu God bwo coming in your life, amaanyi ga katonda gasobole the okukomawo mu power of bulamu bwo God coming in your life. olekeraawo okubeera ng'omuntu wa Stop bulijjo like being a normal person. katwaniza omusajja wa katonda Come atutwale in mu the hand of maaso God. nga tusaba Takes us. tovaawo nkomawo shortly tusobeko naawe tusobole okubeera nga tumaliriza kitaffe omulungi mu linnya lya yesu omwana wa katonda omulamu mukama tukwebaza oluganda genda mu maaso ga mukama ng'omwebaziza ng'omusinza ng'omugulumiza oyo katonda atuwa ebbanga ery'okwenenya atuwa ebbanga ery'okweddabulula mu linnya lya mukama waffe yesu ffe abaali bawaddeyo amaanyi gaffe abaali bawaddeyo ebyama byaffe emanya ng'omwoyo omutukuvu abanga omulabe n'atuwamba mukama atuwadde ebbanga atuwadde omwaganya mwebaze katonda ow'obuyinza ow'oluganda tonafuwa mwebaze katonda omutukuvu mwebaze katonda ow'ekisa atuma ekigambo kino kituwonya abangi tatuma kigambo kye kyabwereere kale wandigenze mu maaso ga mukama wandisinzizza mu mwoyo n'ogamba taata tukusinza tatukuwa ekitiibwa tukwebaza yi katonda mukama ekigambo kibadde jange mukama nga josefu mukama ekigambo kibadde kyoyo mukama omusajja alaba kibadde kyoyo mukama omukazi alaba ayi katonda mukama tuwa tewayo amaanyi gaffe ayi katonda mukama nga tewayo emitwe gyaffe ayi omwoyo omutukuvu taata ne batumuwako enviiri zaffe mu linnya lya yesu anti nga kyekyama kyaffe manya g'omwoyo omutukuvu mukama ne batutunda katonda bakatonda naye otuwadde ebbanga ayi taata oyinza byonna otuwadde akakisa kono mukwano gwange taata okuddamu okweddaabulula taata omwesigwa tukuwa ekitiibwa taata omulungi otenderezebwe katonda ow'ekitiibwa osinzibwe empologoma ya yuda weebale katonda abakatonda weebale omwoyo omutukuvu otukiriza ekyawandiikibwa ekiri mu ezekyeri mukama bw'otosanyukira kufa kwa mwonoonyi taata omwesigwa tosanyukira kufa mubi katonda yanza byonna mukama taata naffe tetugenda fera myoyo yaffe ayi katonda anti amaanyi nga bagatwala anti mukama nga tuwakujemera naye mukama ku lw'ekigambo kyo ssebo kyotera okuyita muweerezawo ayi katonda naffe mukama tulabise mu maaso go genda mu maaso ga mukama abooluganda otugenda kwenenya mu maaso ga katonda atugamba mu kitabo ky'okubikolesola 2 n'agamba jjukira bwe wagwa wali okola bulungi ku lubereberye naye kulinako ensonga wasobola okwagala okwasooka nawaayo amaanyi g'abooluganda noyogera ekyama kye ye omulabe weyabyayabyanga abange atugambye nti ofanga nyo kuuma omutima gwogwo mu ngero 23 ofumanga nyo nekuuma omutima gwo kubanga mufe ensula ey'obulamu abange twaye masamasa abange twayewaayo ne twetunda eridde lira abange n'atuwamba abange n'atwala emitima gyaffe ne mukama tuzze mu maaso ga katonda amazima genyini mukama nganze taata ata mukama nganze mu linnya lya mukama waffe yesu taata mukama ng'omukazi oyo ayi katonda abakatonda mukama ng'omusajja oyo taata mukama twayo amaanyi gaffe ayi katonda wakati mukama mu mwezi taata omwesigwa katonda ayinza byonna twayo mukama ebyama ffe ayi kabaka ssebo mukama watugaana wayogera naffe ebigambo bingi taata omwesigwa mukama tubijjajjabye ayi katonda abange ne twayira emitima gyaffe taata ne tugula enzigi z'omulabe abange otugambye okweta muweerezaawo
bagambunga mulabe taata omwesigwa omuwayo jasi ekigere kimu omuwayo mukama ekigere kimu naye atwala yiika namba atwala kibanja kiramba lwata mukama togula emitima gyaffe ne tugiwayo eri omulabe ayi katonda atongogera mu kitabo ky'engero essula 16 ayita tayinza byonna mukama abange nti omutima egutegekebwa muntu abange n'ogamba taata nti omutima gwo ofubaganya ogukuuma kubanga yensula ey'obulamu taata mukama taggulawo enzigi taata eri omulabe ayi katonda mukama tumuwa amaanyi gaffe taata n'atusiba taata n'atuwamba abange n'atugyamu amaaso gaffe abange twagenda owamuka taata omwesigwa nga tulowooza mukama kitanga ayinza byonna nti biranga ng'ebyo gyo taata omwesigwa kumbe twafuluma ekigambo kyo mukama kye wali watugamba ne tukifuluma ayi katonda abange baako kyogamba katonda ejjukire kino mukama kiyakugamba abooluganda naye nga wakifuluma muna wange n'okiteera omulabe n'okireka kati onoonya amaanyi togalaba oneesi kyokusaba tokyakiraba oneesi kyokusiba tokyakinoonya abange okinoonya tokiraba abange ejjukira wagwa okabire katonda abange singa wewaddeyo waliwo ekyo ekigenda okukaaba oluganda waliwo ekyo ekigenda okukaaba oluganda kubanga kyawandiikira abange nti anakuwala olw'ekibi kimutwala eri okwenenya abange nakuwala ojjukire wasesetuka ojjukire waye amaanyi go ojjukire wayeetunda ojjukire awo wali waleka ekitiibwa kya katonda waleka omukono gwa mukama taata mukama tukabira mukama katonda taata mukama otusasula omwoyo wa mukama wena otuwaye amaanyi gaffe ayi katonda omwesigwa ne tugulira enzigi mukama mulabe taata nayingira eri emitima gyaffe mukama taata omwesigwa abange kyawulika mu kitabo ky'engero nti kubanga ebigambo bebikuteze ebigambo bebikuwaddeyo abange wayogera bigambo ebigambo wayogera eri omulabe taata mukama nayingira eri akamwa kange mukama nampamba ayi katonda bakatonda yena mukama waffe yesu kristo mwana katonda mulamu abange jjukira ekyama kyo kyewajajamya omuntu nakutwala abange newayo ekirabo abange neweetunda abange oluusi neddogo lyava kugwe ge wayo ekirabo kyo wawayo ekyama kyo wawayo amaanyi go n'obulira omulogo n'obulya buli omu abange mukama kiyagana okwogera nomalaga kyasanguza omulogo n'akikwata nabiwa obulimba n'akitwala n'alyoka n'akiwanyisa n'atwala amaanyi ge n'akugyamu amaaso go wagenda okwewamulanga edda abange nga mukama yagenda dda kubanga wawayo amaanyi go ne mukama tuze katonda wa katonda taata mukama otusasire otusonyiwa ayi katonda twayo omukama katonda ayizabira taata eri bannabbi b'obulimba abange bannabbi b'obulimba gye wagenda newayabya ebyabyo byonna n'obigamba nabbi wa katonda oyo n'obigamba omusajja wa katonda oyo abange nakuwambako amaanyi soka wanenya omugambe taata sasira wonna wena waba ayi katonda taata nengenda mu kanisa taata ayiza byonna abange nga ssabo kumbe taata nenjogera ebyabange eri omusamize abange mukabire katonda wesigwa wayogera ebyama byonna newayabiza eri omusamize n'omubulira amaanyi go n'omulira engeri gy'olyamu engeri gyewebakamu engeri gy'oyogeramu newayabiza setaani abange nakuwambako amaanyi ne mugambe taata omwesigwa katonda wa katonda mukama taata mukama tuddukire gy'oli mukama katonda kubanga watusuubiza mukama kitange omwesigwa abange timo tulikomawo taata nawe olituzza abange kabirira katonda abange kabirira mukama ye katonda wasegedi kyasi muyite katonda wa katonda abange agenda kunawo meze enviiri agenda kobyawo amaanyi go mukabire katonda wa katonda omugambe essuubi lyange eddamu omugambe lwazi lwange olwasi mukama akomyewo gy'oli taata abange essuula buziba nga wenenya wenenyize katonda mutukuvu omwesigwa omugambe taata mukama katonda munazalesi mukama tondeka taata omwesigwa mukama tonvaako kabakabakabaka mukama akukabirira yegwe mukama ayinza okunyamba taata omwesigwa nalina kuleka taata nga nasobola okwagala okwasooka taata omwesigwa mukama katonda bwene wayo omutima gwange ayi mukama bwenelowooza nti bulaza mulungi bwenelowooza musisita mulungi mukama taata natwala amaanyi gange ayi kabakabaka taata nampangula ayi katonda nampangula omwoyo omutukuvu mukama nekomyewo kyoli mukwano gwange abange otugambe taata omwesigwa munederera wakati mu mbeera eyo abange saabusoni wakati mu mbeera enviiri nezimera taata omwesigwa mukama tukwegayirira otusasire ayi katonda omwagalwa abange otwasalirako enviiri abange otwawayo ebyamu byaffe mukama katonda wakati masabo taata omwesigwa wakati mbadabe bulimba ayi kabakabaka taata wakati mu mwezi mukwano gwange sebo otwagenda gamba malaya mukama katonda netweyaba eri abakazi mukama kitange omwesigwa ne basigaza emitima gyaffe mukama kati mukama taata omwesigwa omulabe n'atuwamba ayi katonda tukajja kulota kawula mukama nga kawula tagenda taata tukajja kulota bikazi bya mwoyo ssebo mukama nga twegatta nabyo mukama katonda kumbe twawayo emitima gyaffe mukama eri omulabe ayi katonda bakatonda wakati mu bigambo byaffe mukama wakati taata omwesigwa bikola ebyawulabe wadi bikola ebyasali ayi katonda omwesigwa twayetunda mukama taata omwesigwa netukomyewo gy'oli ayi kabakabaka ssebo
taata Mukama saasira mu Yesu abaali basinda maaso ga Katonda oluganda sinda maaso ga Mukama ajira ekisa n'okusaasira aliwo okusunguwala ate yaguwa okusonyiwa agabe abaga oluganda Bayibuli egambulira Mukama waffe Yesu abange bwe Katonda agabe ekisa abange waali okutusaasira zigabadde omusajja yenenya abange n'asuula buziba kubanga agamba mu kigambo kye abange mu ssaddaaka ensanyusa abange si kimu kya 10 abange si sente zokka abange ne ssaddaaka ensanyusa abange yememenyese wandimenyese omutima gwo n'omugamba ayi Katonda omwesigwa ayi Katonda omulamu Katonda wange omulungi Mukama nata Mukama kwateeka ekisa onsaasire mu linnya Mukama waffe Yesu saasira Mukama taata ogwatuwa ekisa mukwano gwange omwagalwa wona wenasesetuka Mukama wona nonakakabakabaka taata Mukama nsonyiwa Mukama ddamu ongolokose abange ekyawandiikibwa mutonsekerera kubanga bwe naagwa abange Mukama wange ananyimusa kano ke kaseera abooluganda abange waliwo amaanyi ga Katonda waliwo ekisa kya Mukama kati guyita omusaayi gwa Katonda waffe omwesigwa ita omusaayi gwa Mukama omugambe taata omwesigwa I call upon your blood now ng'owola omusaayi gwa Katonda abange ogwo gw'amaasibwa okusagula ebyo byaffe okutwala n'etukuvu waffe Mukama nguyita I call upon Mukama taata ito omusaayi gwa Mukama guyite mu linnya Mukama waffe Yesu omusaayi ogutunaaza omusaayi ogutukuza abange gukoowule abange guyite mu linnya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu abange koowule mu Katonda yazuka abange gwatuweebwa okuva mu ggulu okutunaazaako ensobi zaffe n'obutali butuukirivu ebyambalo byatwambaza abange byatwamazibwa wakati mu linnya Mukama waffe Yesu wakati mu kwetunda wakati mu kuwaayo ebyama abange twayambulwa ekyambalo ekyo abange Samusoni yayambulwa enviiri ne bazijjako nawe gamba taata omwesigwa wakati wonna yambulwa kati nyambala amaanyi go n'obuyinza bwo taata omwesigwa mu linnya Mukama waffe Yesu abange tugenda kwambala amaanyi wakati ng'enviiri zimeze abange Samusoni n'amappa twambala amaanyi n'obuyinza Mukama Katonda abange tweyambula gambalaago abange goloka ku magulu go abadde afukamidde abadde atudde abadde yeewonze kati yambala amaanyi n'obuyinza omugambe taata omwesigwa nyambala amaanyi n'obuyinza kubanga kyawandiikibwa mu kitabo ky'Abakolinso ekisooka ekyokubiri Mukama Katonda essula 2 onyero 11 abange mbu Setaani togakulumalizangako ng'abatamanyi kweze naffe mu linnya Mukama waffe Yesu Mukama tujjire egyo emizimu egyo emyoyo gy'owenzi emyoyo Mukama Katonda ozize Mukama emyoyo gy'obulimba emyoyo gy'obukaba egyatwambala ne twamaanyi gaffe Mukama Katonda tujampula amaanyi n'obuyinza tunywesa omusaayi gwa Yesu tugikpa tujambula amaanyi n'obufuzi mu linnya Mukama waffe Yesu abange kyawandiikibwa agende mu kigambo kye mu kitabo ky'Abefeso 6:10 n'agamba eky'enkomerero mbeere n'amaanyi n'embuyinza olw'amaanyi ge mwambale n'ebyokulwanyisa ebya Katonda kubanga tebaganambira musaayi ne tukubaba amasaza ab'obuyinza abamukizikiza abange mu bifo ebyawaggulu tubalumbagana amaanyi ag'omwoyo omutukuvu egyo emizimu egituluma Mukama Katonda n'ekitula okwagala kwaffe Mukama taata omwesigwa n'ekitwambula ekyambalo kyaffe tujampula amaanyi n'obuyinza mu linnya Mukama waffe Yesu abange lumbagana ekyo ekikuwangula oba bunafu bwo oba bwenzi oba bulimba oba bubbi omwoyo ogwo gukube mu linnya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu tukwambala amaanyi n'obuyinza ogwo mwoyo gw'obulimba ogwo mwoyo gw'obubbi ogwo mwoyo gw'obwenzi ogwo mwoyo gw'obukaba tugwokya omuliro mu linnya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu kongola Katonda omwesigwa omugambe taata nange Mukama ddamu omeze enviiri zange Mukama taata omwesigwa nange Mukama ddamu okobera amaanyi gange taata onziriza ekisa ekyokusaba Mukama onziriza ekisa ekyokunonya ayi Katonda okobera okwagala okwasooka mukabire Katonda omwesigwa omugambe taata ayinza byonna nange taata nga Samusoni Mukama waddamu n'omeze enviiri za Katonda nange Mukama ddamu omeze taata ewali amaanyi gange ng'agaagwa taata wenajeema ayi Katonda wangamba mbulira enjiri wangamba pasa omukazi oyo wangamba atwale omusajja oyo wangamba taata omwesigwa nkole kino Mukama Katonda bakatonda Mukama ne sikikola nekwagala wasekeri kyasi Mukama nkuyita mu kaseera kano taata okunziriza ekisa omwoyo omutukuvu taata omwesigwa nange Mukama olw'ekigambo kyo anasuula omugonjo olw'ekigambo kyo taata Mukama nakola ng'okwagala kwo bwe kuli webale Mukama olunaku lwaleero Katonda w'ekitiibwa akukyalira era addayo kusisinkana mu kifo kiri nga Samusoni we yasinkanirwa we yafuuka omuwonge we yamanya ekyama kya Katonda era awo wennyini we yakisumululira wafuna kye bayita regret wafuna kye bayita okwejjusa n'okumenyeka era okumenyeka okwo kwennyini mu mutima gwo
kw'otuuseeko ne weenenya amaaso ga Katonda. Mukama Katonda akukyalira. Mu kiseera ekyo wakola endagaano ne Katonda okusooka, lwagira obuwonge n'obuta, n'oyingira endagaano. Derira n'akuyingiza endagaano ongeri yonna ez'enjawulo. Nnyo olunaku olwaleero endagaano ezo Mukama Katonda azikutulako olw'okwenenya, olw'okumenyeka. Ogenda kuddayo mu kifaananyi kya Katonda. Ogenda kuddayo mu kifaananyi kya Katonda. Ogenda kuddayo mu kigambo kya Katonda. Today, Mukama Katonda alina kyatandika in your life. Heavenly Father, I thank you. Kubanga osinkana abaana bo right now. Mutamye buli sitaani ky'adamwagazizza, kubanga tekiriimu bulamu, kirimu kufa na kuzikirira. Naye Yesu Kristo yajja zibe n'obulamu, era obulamu mu bujjuvu. Olunaku olwaleero mpulira nti Mukama alina ekyo sitaani kyabadde yakubbako. Mukama Katonda akikomyawo mu bulamu bwo. Akomyawo enviiri zo, akomyawo amaanyi go, akomyawo okubeerawo kwa Katonda mu bulamu bwo, akomyawo okujjukira lwaki Katonda yakusindika, lwaki Katonda yakugatta n'omuntu oyo. Si bya dderira, wabula mission ya Katonda esobola okutuukirira. Katonda olunaku olwaleero azze eri obulamu bwo. Tetugenda kuweereza sitaani, tetugenda kuweereza bafirisuuti, wabula tugenda kuweereza Katonda eyatonda eggulu n'ensi. Katonda akuzzaayo ku mulamwa gwo, akuzzaayo ku mission. Agenda kuwa amaanyi okusobola okutuukiriza mission eyo. Agenda kuwa obusobozi okusobola okutuukiriza mission eyo. Ke Katonda nga tonnaba, Katonda tagenda kuganya kufa, kubanga sitaani abadde ayagala ofe, abadde ayagala osikirire n'okuzikirira. Naye Yesu Kristo azze era atumye ekigambo kye olunaku olwaleero kikusumulula, kikufuula ow'eddembe in the name of Jesus. So take this opportunity, take this time okulaba nti obulamu bwo bukyusibwa, okulaba nti obulamu bwo bukwatagana, okulaba nti your affection comes back eri Katonda. Agenda kuleeta essanyu bulamu bwo, agenda kuleeta obwagazi okusoma ekigambo kya Katonda, agenda kuleeta obwagazi okusaba, nga time ey'okusaba si yakumala nadderira, wabula time yakusaba yakusaba. Time ey'okusoma ekigambo kya Katonda kyengeri Katonda ogenda muwa time osobola okukuuma ekyama eky'omutima gwo, osobola okulaba kyamaanyi go gabeera constantly available. Father, I thank you. Ekigambo ky'ongambye okubuulira ensi nkibabuulidde, era nsaba Mukama otuwe amaanyi n'obusobozi tusobole okidigestinga, tusobole okitambuliramu, kisobole okubeera nga kikola mu bulamu bwaffe. I give you thanks, I give you praise. Some of you, you've never accepted Jesus Christ to be your Lord, and this is now the opportunity. Repeat these words after me. Say, Lord Jesus, Yesu, from today onwards, okuva leero I accept you nkukkiriza to be my Lord, okuba Mukama wange, to be my Savior. olw'omulokozi I'm wange, born again. ndokose. Write my name Wandiika amannya in the gange book of life mu kitabo eky'obulamu in Jesus' mu name. linnya erya Yesu. Amen. Amiina. You've just given your life to Christ. Wakawayo obulamu eri Yesu, And now I'm going to request you era ngenda kusaba to keep yourself on this page okwekuumira ku peegi eno every day buli lunaku from Monday to Sunday. kuva ku Monday paka ku There Sunday. is always a new word. Wabeerawo ekigambo There is ekijja, always a fresh word wabeerawo ekigambo ekijja on this page. ku peegi eno, And God has given us that era grace. Katonda atuwadde ekisa So ekyo. share this message Awo nno gabanya ekigambo ekyo to many people eri abantu and bangi those that have never
likes this page, naddala abatalayikinga page come eno on, continue to like this page. layikinga page eno Because every time and again, kubanga buli kaseera you get a notification. ojja kufuna notification. Sometimes we've delayed to start, ebiseera ebimu tulawo not okutandika because we wanted, si lwakuba nti but twagala because the enemy is fighting. olwokuba mulaba But alwana God is great naye katonda w'amaanyi that we always defeat him. tumuwangula buli So kiseera. always you'll be notified awo nno ojja kumanyisibwanga whenever we are buli we tunaabanga on the air. tuli ku mpewo. So like the page yagala page eno and keep sharing the page. era beera ng'ogabanya page eno It's the same way era y'engeri y'emu Pastor Moses Kasiri musumba Moses Kasirye on the YouTube ku YouTube is going to be a blessing. genda kuba mukisa And I'm going to ask you era ngenda kusaba to inform your children, okubuulira abaana bo to inform your family, okutegeeza to famire yo inform everyone okutegeeza buli from omu the age of 15 okuva ku myaka 15 towards the age of 50 okutuuka ku myaka nga as a 5 youth. ng'omuvubuka. Don't miss Tosubwa a great service service that is ennungi going to happen egenda okubaawo on 14th of March nga 14 ogwokusatu 2021 2021 at 3 p.m. ku ssaawa 9 It's going to be a blessing gubeera kubeera mukisa in your life. mu bulamu bwo. We shall have music. tugenda beera We shall n'ennyimba have so many things tugenda beera n'ebintu bingi as we take you nga bwe tukutwala back the grace of God, oli ekisa kya that you will Katonda not experience era the kyotalabangako life Samson obulamu bwa Samusoni experienced, bwe yalaba but you can experience naye osobola okuyita the life Joseph experienced. obulamu Yusufu bwe yayitamu. May God bless you so much. Mukama waffe Don't abakutukumbire miss that day. tosubwa lunaku Don't olwo miss tomorrow. tosubwe lwenkya That day will be 14th of March. olunaku olugenda beera nga 14 You continue. ogwokusatu. You're about to start. You're about to start to see our advert. oli kumpi kulaba akalango kaffe When you see it, bw'onaakalaba keep sharing it kagabanye in Jesus' name. mu linnya erya Yesu. Tomorrow we are going to be here nkya tugenda beera wano at 8 p.m. ku ssaawa 2 ez'ekiro We are going to have a Bible study, tugenda beera ne Bible study and we shall have a seat around. era tugenda beera ne Tujja kutuula wamu ffenna. tujja kutuulira wamu. I request you nja kusaba that even where you are, nti naawe wooli sit down with your family. tuula ne makaago We share tugabane in Jesus' mu name. linnya erya Yesu. So each one of us era ffe ffenna can get back asobola okufuna and discover. era n'ategeeza Okay, Mukama n'azuula. abakuume muswe bulungi Amiina. in Jesus' name. Mu linnya erya Yesu. Good night.